tulina president aze okubanga akongobagerako ate Kato Lubwama. So we anda bache chiriwo ali mukubuza ate okubanda bomugenzi basebone banyabo chocho echiriwo bodde bono ali mukubuza okubanda bomugenzi His Excellence Robert Chagulanyi Sentamu abolengera bebana bomugenzi. We omulungi andaba amanya n'eddoboozi sama Uganda nze nsinzira okubanga nkuweereza. It is okay. I'm going to go to the hospital.
of inviting you to address this gathering today. Sama personal goroje, honorable Joyce Wagaramuje. Okay, omulungi ali mukutulaba amanya nade wose yanze sama Uganda. Ndewo okubanga nkuweleza live tolene president aze hate okubanga akungubagirako mwame Kato Lubwama aze okubanga akungubagirako omukulu Kato Lubwama eyatuvudde ku maso president wafe atose we omulungi atulaba yenze sama Uganda nze ndewo okubanga nkuweleza wabula nyenda basaba mugenda kukiriza siragira nsaba mugenda kukiriza ngende ku YouTube jibaita Eyes Media UK kwembamba weleleza siragira nsaba busabe aba VIP nyenda kubera ku YouTube jibaita Eyes Media kwengende kubanga streaming ira mukirize banange cheka u camera yugwe de bali bali balabe ngachiwe de Take out camera, the body. I want to have you on the bag. Wabula ya katuka sira gede nsaba era nsaba tubereyo fena tulabire ku YouTube ya Eyes Media.